Deployments zetukoze, tuzikoze mu bifo bingi nga ne Magere kwogitadde, naye just kyetugamba abantu, deployments ezo tezirina kuteekawo mbeera abantu ne balemwa n'okukola emirimu gyabwe. Abantu bagende bakole emirimu gyabwe. Deployments ezo zibayamba kubakuuma, kubanga waliwo abantu abali ogezaako okuteekawo embeera, okukuba amamotoka g'abantu, okubba abantu, abaagala okuteekawo embeera embi. Kati nga ffe nga security, byebintu bye tutasobola kukkiriza. Obubaka bwe tuwa Bannayuganda is that mugende mukole emirimu gyammwe. Bwe wabaawo obuzibu bwonna bwe mufuna, mututuukirire nga security. Kyetwagala okulaba nti eddembe abantu balyenyumirizaamu, abantu bagenda ne bakola emirimu gyabwe nga teri abataataganyiza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.